Wawulia bino munafa ulirizanga umaka kugenda kwera muramba. Hajuki ando umaka kugenda kwera muramba buchanga vrashi rumbasi jibaita Ukraine. Nimu mwako muramba auliriza embera tinaba kuchukako. Rwasha kutakecha kuba ne Ukraine echeru anakuba nimekujua amba. Bomu rasha echa sura ne Ukraine auliriza nenga Rwasha wakatibu otunulila. Mungutolo ngeji lutambulamu, tetuganyi buli nse filo, rase filo daba jasi banji. Awudili rase filo daba jasi banji, ni ate Ukraine filo dwa nyo nyo nyo. Mungutolo na ugenda maso luna koralilo. Urenso ngandi, ebitundu rase biyatuwa le ichabilimu, itena wa kubivamu. Atinga rase changwa mbani ebitundu ebilala. Echukubili, ne Ukraine filo daba jasi banji. Naba ntuwabuli joma anjiba naso wali mkubo onda bonda. Ekonomi ya Ukraine ya gara wakati Ukraine imiride kusi za Bulaya ezijuwe vyo kuruanyisa. Russia awuliriza wada majemu duandro gafude. Niyebade ewae bintu bichata ambula sibu binyo. Echari safe. Echukura ganti wakati mbyo na Ukraine efiridwa nyomu lutalono. Ebangali ya mwaka muramba amuna forutambula. Na kugambo na kuruaruli anye kugama itabagamu kumagagabula gekutudemu. Kubimu kubikwatagana noruta lugenda maso mwusijia baita Ukraine awulirizoru na kurwariru. Irantu wakati mubyo na ensizabura zita nisogena maso kuwa gana empawa. Mubikwatagana kuyamba Ukraine nenyonyi awuliriza ezamanyi nebyo kula insebi amanyi dala. Irano mkule mbeze wabuangali Amerika bamu ita Joe Biden. Biyabadali munda mbuangali Ukraine jewa uubye oruvule chigere jebovu deko katono. Yaganyo kuchatula nukula ganga Amerika wele netege fukuwayo ebyo kula insebi amanyi murutaro amunda filibalimu. Amerika yefude jukirande Amerika aliesubizo kutuwa lemizinga jewa ita Patriot Missile. Nukutuwa lemizinga ejikube wala kwa jewa ita Long Range Missile okongero kweta murutaro. Wabula jebovu deko akuranga minister wa defense mga government gwanga la Amerika ya gama nti Amerika choku sindike mizinga jikuwe wala mu Ukraine ya chisazi za mutegena kuchikola wabula chegendo kukola kwe kusindika air defense system enze chikacha Patriot Missile okula magasongero kuyambikira kodala ilaba kugoba gama ndi zino air defense system Amerika zegendo kutwala nibu kura insabi na Amerika vya badetwala vya kura insabi wede kumpagale vikade dala wabula nti ate Putini yako zesebio kura insabi amanyi murutaru nono elevi patoko munafe viko zesewa murutaru lubali moru na kurwariro nesi za Bulaya ezimu zaali zikiriziganyizanga zigenda kusindika nyonyi munda mu gwanga eryo mwalimu ensi gye bayita Itale mwalimu n'ensi gye bayita Poland mwalimu omukago gwa NATO nga omukulu gwe bayita Vladimir Zelensky abasami bamwe ennyonyi n'ebyokulwanyisa ebyamaanyi okusobola okwerwanako wakati we ne Putin mu lutalo awuliriza olugenda maaso era oluliwo amunafu olunaku olwaliro. Onakuleguro mwato Prime Minister Gwanga la Itali bamuita Giorgia Meloni yachaddeko munda mugwanga la Ukraine nasinkana muno omukulembezo no gobaita Vladimir Zelensky awuliriza okwongera okulaba nga bakubaganyirwezo ku nsongeza enjawulo munna fenga bezitambula era Zelensky yabadde ine subi dene mu mucharo ono okwongera okulaba nga agenda ku mwebyo kulanyisa ebyamaanyi omulina ennyonyi ennwanyi wabula Prime Minister wa government gwanga la Joe ya Itali yaganye okuwa mukuru Volvo yaganye okuwa Vladimir Zelensky ke mwa enyonyi zonna nga bwe kyabadde kisabiddwa ezamaanyi awuliriza mu lutalo era nga Zelensky yasabye Katikkiro gwanga la Itali omukyala n'amugamba akkiriza ompe ebyokulwanyisa ebyamaanyi ompe n'ennyonyi ennwanyi nsobole okulaba nga nzitunka n'ennyonyi z'eggwanga lye bayita Rwasha eziri mu bwengula bw'ensi yange mu lutalo munafu oluliyo era omukyala munafu awuliriza byagenze okwogera kebe n'amawule ng'ali mu kibuga Kievu ekiggwanga la Ukraine nakuleggulo yagambye nti Itali wakati mu byonna ateyina busobozi era tegenda kuwaayo nnyonyi na wadde ebyokulwanyisa ebyamaanyi mu lutalo amunafu oliwo olunaku olwaliro era agamenti wadde tuli mabega wa bino byonna tujja kusobola okuwayo sente n'okufuna ebyokulwanyisa ebiwererako ddala wabula wakati mu bikwatagana n'ennyonyi ekyo kikafuuwe awuliriza okwongera okugenda maaso okwongera okutambula era omukulu gwe bayita Leonard Africariko onono yaliko omuduumizi w'eggye lya Itali ery'omubbanga yagambye nti Itali erina ennyonyi ennwanyi ez'omulembe ez'ekika kya F-16 nga kola ya ggwanga lya Amerika ezaali zisuubiddwa okutwalayo wabula Prime Minister byatuuse mu nsi eyo yeeganye okusobola okusindika ennyonyi zonna agamba kikafuuwe Itali ategenda kusindika ennyonyi zonna munda mu ggwanga lya Ukraine awuliriza mu lutalo olukyagenda maaso nga lutambula era nti wadde bwe bityo ne mukago guyitibwa NATO nagwo gwekyusizza era bagambye nti bo bagenda kusindika
kusindika air defense system mu lutalo mosa mu gwanga la Ukraine wabula tebagenda kusindika nnyo na nwanyi mu lutalo no munna fere bali mu iranti wakatimbyo na NATO egamenti wadegenda kusindika air defense system okuyamba Vladimir Zelensky wabula tebagenda kusindika nnyo na nwanyi mu lutalo no awulirizo okwongera okuyamba ku president gwanga la Ukraine aitiwa Vladimir Zelensky mu lutalo olugenda masera oliwo munafe olunako lwalero iranti okwekutula mu kwensi za Bulaya nogenda nga zikyuka ne ziyimiriza enteekateeka zaali zigenze maaso kwongera okulangirirwa kyongedde okulaga nti buli lukya awuliriza Vladimir Zelensky ebigendererwa bye byongera okukendeera ne kiddayo nga abasinga baagala wabeerewo okuteesa okutula ku mmeeza n'omukulu gwe bayita Vladimir Putin akulembera eggwanga lya Russia awuliriza olunaku munafu olunaku olwaleero yentu wadde bwebityo waliwo okutyoka amaanyi mu kiro kyeno kye tugenda ekikeesa ng'ennaku z'omwezi 24 bagamba nti Putin yandisuula bomu eziwerako n'emizinga egy'enjawulo ku Ukraine ng'ajjukira omwaka mulamba bukyangaalumba ensi eno mwaka ogw'edda ogwa 2022 n'okutuuka munafu olunaku olwaleero era ng'abantu abulijjo bali mu bunkenkenga ne gavumenti eyongedde okuteeka obugombe mu bitundu ebitali bwe bayita silent olunu buyambeko ndisenga emizinga gye bagijja kisobole okuyamba ku bantu abulijjo okudduka amayumba gaabwe olw'okutuga kuba olw'enteekateeka ya Russia munafu gy'eriko olunaku olwaleero era nti obutakkaanya obwongedde okubaluka mu maka ga Bulaaya kyongedde okulaga nti kyandizingamya olutalo luno n'okwongera okusindika ebyokulwanyisa eby'amaanyi mu lutalo luno kiyinza okulizingamya nekyongera okuwa Putin amaanyi wakati mu kwerigisa mu lutalo n'okwongera okulumba ensi eno okugikuba n'okwongera okujoonerera ddala ensi ezimu okuli eggwanga lya Germany ssaako n'eggwanga lya Bufalansa zeekengedde ne zigamba nti Putin olutalo luno ayagala luwanvuwe lumale emyaka egiwererako ddala olwo nno basobole okutuukiriza mission gye baliko olunaku olwaliro era ng'abakugu bagamba nti Amerika tesobola kulwana lutalo nga lugenda kumala myaka giwerako yonti Amerika ekyokuwangaza olutalo ekitekikiririza olw'ensonga kigikosa nnyo era nti bagamba nti Putin akakodo ke yakola wakati mu kwongera okunyweza ebyenfuna by'eggwanga lye yayagala olutalo lw'omu Ukraine lutambule luve mu mwaka ogwo muluyingire mu mwaka ogwokubiri olwo nno Bulaaya eremererwa okusobola okuwanirira obulungi olutalo okumala ebbanga empanvu olwo nno basobole okulabira ddala embeera nga bw'enetambula na buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kinagenda maaso okwongera okutambula ku buli kimu embeera eri munda mu ggwanga la Ukraine yaliikiriza bannansi abamubongedde okudduka ne bongera okweyiwa mu nsi gye bayita Romania ssaako n'ensi gye bayita Poland nga batya wakati mu buli kimu kyonna nti osanga bbomu eziyinza okusuulibwa ssaako n'emizinga egyavuga gyokka giyinza okwongera okubakosa wakati mu kujjukira omwaka omulamba Russia gw'eriko olunaku olwaleero ye Prime Minister ggwanga lya Hungary avuddeyo n'asaba Bulaaya n'agamba nti ky'ekiseera nga bajjukira omwaka mulamba bukyanga olutalo mu Ukraine lutandika okulowooza ku ky'okulaba nga batuula ku mmeesa emu bateesaganye ne Putin olutalo okusobola okukomekerezebwa embeera nno egende maaso okwongera okugwerawo ddala na buli kimu kyonna nga bwe kirina okwongera okutambula era mu mbeera munafu awuliriza eriwo olunaku olwaleero embeera eno eyongedde okuleetawo okutya okw'amaanyi wadde nga nnati nnyingi zaateekebwa ku nsi eyo ne Russia egamba nti naye etandise okulowooza ku ky'okuteeka nnati ku bintu eby'enjawulo ebiri mu nsi ezikyalemeddeko wakati mu kwongera okumukijjanya n'okumulemesa okutuukiriza mission munafu gy'aliko wabula wadde bwebityo bwe bikyagenda maaso awuliriza okwongera okutambula wakati mu buli kimu kyonna waliwo abajaasi n'abalwanyi abalabiddwa nga basobola okuva ku ludda lw'eggwanga eddala lye bayita Belarusi awuliriza nga bayingira butereevu mu nsi gye bayita Russia mu gye bayita Ukraine munafu olunaku olwaliro era nga gavumenti eggwanga la Ukraine egamba nti ensi gye bayita Belarusi mwandibanga mwe muyisibwa abavubuka abalwanyi abamanyiddwa nga bawagena gurupu wakati mu kuyingira mu lutalo luno okulaba nga ddala beetaba wakati mu kulwana obulungi okw'okutaka embeera okwongera okutambula iyo gavumenti eggwanga la Belarusi esambaze amawulire gonna munafu agenda maaso okwongera okwogera ba gavumenti eggwanga la Ukraine n'egamba nti waliwo abalwanyi bali wansi wa gurupu gye bayita wagena abasobodde okusala ne batambula nga bava ku ludda lw'eggwanga la Belarusi okuyingira mu nsi gye bayita Ukraine mu butakkaanya n'olutalo lwa kennyini olukyagenda maaso awuliriza leero na buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga akitambula mu lutalo olwo olukyabumbujja n'okutuuka olunaku olwaleero era nti Russia bukyanga olutalo
kutandika yeyongedde amaanyi mu kuyingiza ensimbi n'okwongera okukolagana n'agamu ku maanga gatali gamu era nga bagamba nti Russia eyongedde ennyo amaanyi mu kukolagana n'amugaga Abuwarabu agali mu kitundu kye bayita Gulf State okwongera okulaba nga batambula bulungi mu buli kimu kyonna era ntemega keri ng'olutalo lwa Ukraine lunaba kutandika enkolagana ya Russia n'agamu ku maanga g'Abuwarabu teyali nnungi nnyo era nti gano gaali gasinga kukolagana nnyo na ggwanga lya Amerika wabula kati ate Russia eyongedde okusensira gamba nga mu United Arab Emirates bagambye nti enkolagana y'ensi zino etambula ku speed kennyini ey'amaanyi wakati wa Warabu wamu n'eggwanga lya Russia awuliriza mu mbeera zonna nga bwe zigenda nga azitambula mu butondo gwennyini era nteko wadde w'ebito bikyatambulako okulwanagana okw'okuttaka wakati mu ddwaniro awuliriza nako kubadde ku kyabumbujja mu nsi eno nga kw'amaanyi ddala n'ebukeeredde ku makya amunafa g'olunaku olwaleero era ng'abajaasi ba Russia balwana okweddiza akabuga akamu ate nga n'abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine nabo balwana awuliriza okwongera okweddiza okusigaza akabuga kaabwe balabenge gye bagenda okatambuzaamu ne gye bagenda awuliriza okwongera okulaba nga ddala bitambula bulungi bitambula bulungi amunafu wakati mu byonnanga bwe bigenda maaso awuliriza okwongera okutambula mu buli kimu kyonna omukulembeze w'eggwanga erya Amerika bamuyita Joe Biden alayidde n'agamba nti kikafuuwe tagenda kukkiriza Russia kufuna buwanguzi bwa lutalo mu ggwanga lya Ukraine awuliriza mu mbeera nga bwegenda ngaaso okwongera okutambula mu buli kimu kyonna agambye nti Amerika ejja kusigala mabega w'abannansi b'eggwanga lya Ukraine wakati mu kusomozebwa kw'amaanyi awuliriza Ukraine kw'erimu munafu nakolalero mu mbeera nga bwegenda maaso okwongera okutambula ku buli kimu kyonna era amawulire agamugongedde okulambika nti wakati mu kujjukira omwaka omulamba bukyanga Russia erumba nsi eno gye bayita Ukraine awuliriza bongedde okunyweza enkolagana wakati wawe n'eggwanga lye bayita China mu nteekateeka zonna zennyini azibalina olunaku olwaleero era nti waliwo okutya nti China mu mwaka guno awuliriza eyinza okuzindukiriza ekitundu kye bayita Taiwan n'ekikuba wakati mu mwaka ogw'okubiri nga Russia yamala dda okuyingira mu nsi gye bayita Ukraine awuliriza okwongera okugikuba era nti waliwo ddiiro ey'amaanyi nga Russia egirimu wamu ne gavumenti eggwanga lya China nga mweri ne gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran nga baagala kuyamba China okukuba akazinga ke bayita Taiwan kasaanyizaawo ddala olw'okukkiriza nti kali wansi w'obukulembeze bwa China wabula ne kakyuka ne katandika okukolagana n'obukulembeze bw'ensi awuliriza munnaffe gye bayita Amerika okusinziira ku mawulire awuliriza agafunibwa gongedde okulambika n'ogenda maaso okwongera okunnyonnyola ne bagamba nti eddiiro eno erimu ensi ziri ssatu amunaffe nnamba era nti ensi esooka y'eggwanga erya China era nti China eri ku mission ya kuzindukiriza Taiwan kugikuba nga ne Russia eri mabega wa bino byonna ssaako n'eggwanga lya Islamic Republic of Iran nabo kennyini nga bali ku bino byonna mu nga gye bitambulamu n'eggwanga lya India mwe liringa genda kuyamba nnyo wakati mu banka za India okola omulimu gw'okutambuza ensimbi obulungi n'eggwanga lye bayita Brazil awuze kigambwa nalyo liri mabega wa bino byonna nga bitambula n'ensi ze bayita Caspian States nayo ziri mabega w'enteekateeka zino okuyamba gavumenti eggwanga lya China n'ensi za Buwarabu nazo kennyini munnaffe ng'ozitwaliddemu era mu nsi za Buwarabu banokodde eggwanga lya Saudi Arabia okubeera emabega w'eggwanga lya China mu kwagala okutabaala akazinga ke bayita Taiwan awuliriza mu kaseera kano kennyini awuliriza mu mbeera eriwo era kati wawulira bino awuliriza omukulembeze gwanga lya China bamwita Xi Jinping ateeseteese olugenda yoleke agenda kwolekera gwanga baliyita Russia era nga Vladimir Putin eyamuyise awuliriza mu mwezi ogujja agenda kwolekera gwanga baliyita Russia era nga China minister w'ensonga ezebweru owa China akakasisa bino byonna n'agamba nti omukulembeze wa China agenda Russia kunsinkanamu ne Vladimir Putin awuliriza mu ntandikwa y'omwaka y'omwezi amunafu ogujja era nti wakati byonna jukira nti omukulembeze w'eggwanga lya Iran bamuyita Ibrahim Raisi yabadde mu kibuga Beijing munda mu ggwanga lya China awuliriza mu wiiki nga bbiri emabega eziyise ne bongera okuttaanya ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku nkolagano wakati w'ensi zombi eggwanga lya China n'ensi amunafu awuliriza erya Russia erya China ne Iran wakati mu buli kimu kyonna nga bwekitambula era nti bw'anaaba agenze munda mu ggwanga lya Russia omwami ono gwe bayita Xi Jinping agenda kusinkanamu n'omukulu awuliriza gwe bayita Vladimir Putin mu bbanga ssi ddene nnyo
okwongera okulaba ddala nga batambuza bulungi ensonga n'okwetaba ku mikolo gy'okujjukira naddala obuwanguzi bwa Ssematalo ow'okubiri Russia aguyalinnya ku enfenasa gwe yasobola okuwangula n'okutwa ku buwanguzi obwannamaddala nga bw'agenda butambula era nti wakati mu byonna minisita w'ensonga ez'ebweru w'eggwanga lya China agenda okusookayo asinka ne munno w'ensonga ez'ebweru w'eggwanga lya China bamuyita Sergei Lavrov okuttanya ensonga zonna era amawulire gongedde okulambika nti minisita ono gwe bayita Wanga yagenze n'ekibinja ky'abakungu abawerera ddala era ng'amazedde okutuuka ali mu Russia gy'ali ne munne gwe bayita Sergei Lavrov ambe yafumbye akafubo okuttanya enteekateeka za kukyalo kamukulembeze ono mu nsi eyo awuliriza mu buli kimu kyonna nga bwe kyongera okutambula era nti mu lutalo lw'omugwanga lya Ukraine China kumpi yasobodde okuyamba Russia mu kulaba nti nati z'ebyenfuna tezikola bulungi anti banka za China kati Russia mwekolera diru zayo sende zayo bwe baggalawo kaadi zonna endala China awuliriza n'eteekawo eyayo Russia mwekolera era kati abagula abafuta na buli kimu kyonna sende z'eko ne China ne zivaayo ne zigenda mu ggwanga lya Russia nga tewali busubu bonnakyo bwola bannatti z'ebyenfuna zonna ezaateekebwa ku ggwanga lye bayita Russia China zire mensa ne ziba nga mpawu kalungi konna kazivaamu era kino yekiwadde Russia amaanyi n'okwerigesa wakati mu ttalo luno awuliriza n'okutuuka munaffe awuliriza munaffe olunaku olwaleero era nga tekinabakakasibwa bulungi ekigambibwa n'omukulembeze w'eggwanga lya Iran bamuyita Ibrahim Raisi naye yandyolekera ekibuga Moscow ekya Russia ng'omukulembeze wa China agenze mu Russia munda basobole okusinkana eyo bonsa tuleba kubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku nkolagana y'amawanga gennyini era nti wadde waliyo emikolo egigenda okubeera munda mu ggwanga lya Russia munaffe awuliriza wabula nti waliwo n'enteeseganyiro ez'enjawulo era ze bagenda okwevumamu akafubo okwongera okuttaanya n'okunyweza enkolagana wakati wa China n'ensi gye bayita Russia mu maanyi wamu n'ebyenfuna n'ebintu ebirala ebyenjawulo era mu kiseera kye kimu awuliriza abajaasi wakati wa gavumenti ggwanga lya Islamic Republic of Iran ne ggwanga lye bayita China ne Russia bagamba nti entandikwa mu mwezi ogwokuna bagenda kwegezaamu mu liyanja eriri mu kitundu kya Buwarabu okwongera okunyweza obumu n'enkolagana kennyini mu byokwatagana ebyokwerinda munaffe okwongera okutambula anti buli mwaka China Russia ne Iran beegezaamu mu kulwamu ku magye omuli amakya ag'omu bbanga gw'oku mazzi awuliriza ne beegezaamu enkola eno erudde nga weeri era n'okutuuka olunaku olwo ekyagenda maaso buli mwaka bakikola era bagamba nti enteekateeka ziitandise okukolebwako okwegezaamu ku nnaku kwennyini okusobola okubeererawo ddala mu mbeera zonna nga bwe ziyina awuliriza okwongera okutambula n'okwongera okubeererawo ddala awuliriza mu gutundu ogwo ne mu mbeera zennyini munaffe nga bwe zigenda zitambula embeera eno eriwo olunaku olwaliro ng'abakulembe abannansi b'amawanga ga bulaaya agatali gamu bongedde okulajana ne bagamba nti baagala embeera y'obukusiko omugano obugenga okwongera okuggwerawo ddala anti ensi zaabwe n'abantu abulijjo embeera gye bawangalya mu sinnungi nakamu olw'obusamba tukona entalo eziri mu nsi ezo ebbiri Russia Ukraine oba Russia ne America mu mbeera eriwo awuliriza munsi oba mu nsi awulire gye bayita Nigeria enteekateeka zongedde ziwedde awuliriza nga era kampeyini zigenda kukomekerezebwa olunaku olwaleero awuliriza mu kulonda okugenda kubeera mu ggwanga lya Nigeria ku lunaku olw'okulunaku awuliriza nga ennaku z'omwezi 25 nnaku olwaleero era nga bavuganya naddala ku ntebe y'obukulembeze mu Nigeria nakati bakyagenda maaso okwongera okunoonya obululu wabula nga leero buli muntu agenda kuba alaala esembeyo ddala era nga kati basembedde mu kibuga ekikulu awuliriza kye bayita Lagosi ne mu kibuga kye bayita Abuja buli omu okulaba nga campaign azimalira omwo wakati mu kuvuganya okw'amaanyi okukyagenda maaso okuliyo era nga mu kibuga Lagosi ebyokwerinda binywezedda sako ne mu kibuga Abuja ekikulu ekyeggwanga lya Nigeria naye awuliriza ebyokwerinda binywezedda anti empologoma ebbiri okuli gwe bayita Bola Tinubu ne munne gwe bayita Atiku Abubakar we bagenda okubalale olunaku olwaleero ate nga ne mu kibuga ne munne gwe bayita Peter Obi ne munne gwe bayita Rabiu Kwankwaso nabo kennyini bagenze mu kibuga ekirala ekiddako mu kampeyini ez'amaanyi eziriwo munaffe leero eggwanga na Nigeria bagenda kwetaba mu kulonda omukulembeze ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno ogw'okubiri gwe tulimu awuliriza munaffe olunaku olwaleero era amawulire agavaamu Nigeria galaga nti abantu abeewandiisa okusobola okwetaba mu kulonda kuno bali obukadde 9 mu 3 abantu obukadde 9 mu 3 mu 40 be beewandiisa okusobola okwetaba mu kulonda kuno munaffe okunaabeerayo era okusalako amawulire agongedde okulambika mu ggwanga lye bayita
Nigeria awuliriza ebyenfuna byongedde okutunuulirwa ennyo ssaako n'obuli bw'enguzi munda mu ggwanga butunuuliddwa nnyo mu kampeyini okwonna okwoteeka n'ensonga z'ebyokwerinda omuli n'aba Boko Haram n'obatunuuliddwa nnyo mu kampeyini ezigenda maaso era eziri omu Nigeria awuliriza olunaku olwaleero ebyokwerinda bw'ati omukulembeze Muhammadu Buhari ali mu buyinza olwaleero agami nti byokwerinda mu Nigeria bimaze okunywezebwa era mpawunye nagenda kutatanganya kulonda kuno omunafu awuliriza n'asaba naso okubeera abagumu n'agamba nti wali agenda kutatanganya kulonda kuno wadde nga wabaddewo dduka wamu n'obulumbaganyi obadde bugenda nga bukolebwa ku biti bya poliisi ebitali bimu awuliriza mu bitundu ebitali bimu eggwanga na Nigeria limu ku nsi ezize ziyita mu kusomozebwa okw'amaanyi mu bikwatagana ebyokwerinda anti akabinja kabamukwata mundu ke bayita Boko Haram kaludde awuliriza Nagaja katugumi nsenu jabaita Nigeria wabula mukuru Muhammadu Buhari agame nte wali chigenda kulemesa kulonda kuno okwabiri mwetano omwezi guno gwenyine agwetuli awuliriza olunako amunafu olwaliro iranga mbasingo okuvuganya abamanya batunulidwa nyondi kwe kuinzo kuvainzo kuangulo obukulembeze mwenimu mkuru gubaita Atiku Abubakar yanajukira bulungi mbiobufuzi wa Nigeria abiruli demu dara inange mbiobufuzi abiruli demu kumbia ze avuga nyakotebe ukulembezo kufamuru kumuru enda mchenda mwenu mwenda anu kutu koruna korariru inange Atiku Abubakar atunka ni mwenye gubaita Bola Tinubu Ahmed inange mbibatunke nyo mkampain ezicha atambula era eziri woru na korariru inange Bola Ahmed Tinubu inemi akajini savwe jobu kuru onono yajide mu kibiina ekiyitibwa ekya All Progressive Congress yaliko mbaka parliament mu lukiiko olwa seneti yaliko gavana w'ekibuga Lagos era zaakola emirimu mingi egyenjawulo era agamba nti amakolero bigenda okukyusa eggwanga la Nigeria awuliriza okwongera okutambula era mbavuganya abamaanyi kuliko gwe bayita Peter Obi munafu awuliriza era ng'onajidde mu kino ky'ebyobufuzi bakiyita Labour Party mu nsi eyo era nga kye kimina chajidem iranga Peter Obi miaka nkaga mugumu munafe ejobukuru yomu kubantu abavubuka abatototo oba abatuko abali mu campaigns nu ezigenda masoro nakolwaliro iranga munabi afuna omugondevu anti ye chairman wa Nigerian banka eyitibwa Fidelity banka mu Nigeria awuliriza yaliko governor wesaza libaita Anambra State okuva mu biri mu mukaga nokutoka mu 2007 mu Nigeria munda agama nti ekimuleta agenda kukyusa ebyenfuna bya Nigeria bannansi amalewo n'ebbula ly'emirimu eryongedde okusenkenya bannansi ba Nigeria n'okulwanyisa obuli bw'enguzi obuli mu Nigeria amunafu olunaku olwaleero era mbaganya mu bavuganya abala ow'amaanyi bamuyita Rapiyu Akwankwaso awuliriza amunafu yavuganya era ono munnabyabufuzi ow'amaanyi ajjidde mu kibiina kye bayita New Nigerian People's Party amunafu awuliriza y'omu ku bagenda okuba olukuŋŋaana mu kibuga Lagosi mu campaign munafezi tambula inanga mbya bufuzi yaliko mmyuka omukwereza olukiiko olukulu ogwanga la Nigeria era aliko governor wesaza libaita kanu mu Nigeria era agamba nti ebyenjigiriza n'okubula embeera z'abantu lyekkubo lyagenda okutunula ennyo ddala singa anaabalondeddwa okubeera omukulembeze wa Nigeria awuliriza mu campaign ezitambula era eziriwo munafu awuliriza olunaku amunafu olwaliro Nigeria wadde bagenda kulonda ng'ennaku z'omwezi 25 munafu omwezi guno gwe tulimu ogwokubiri mu mwaka guno gwennyini agwe tuliko olunaku olwaleero bagenda kulonda abakaba paalamenti okuli n'omukulembeze munda mu ggwanga ero omuli n'okulonda abasenators ssaako n'abakaba olukiiko olukulu olwawamu olwo nno basobole byonna obironda basobole okakasiza ddala ambeera nga bwegenda maaso awuliriza okwongera okutambula era nga seneti ya Nigeria erimu abaka 19 ate olukiiko lwe bayita House of Representatives limu abaka bisatu munkaga amunafu abalimu era ng'enkiiko zino zombi Nigeria zeyina onnaku olwaliro ekibiina kye bayita All Progressive Congress ekijjidde omukulu gwe bayita Ahmed Tinubu ekisinga okubamu n'abaka bangi kiina abaka 22 amunafu 7 nekuddako kye bayita People's Democratic Party ekikulembera omukulu omuyita Atiku Abubakar kiina abaka 12
abiri mwomu mwuchiko zombi ate mwuchiko zombi amuna fauliriza ila bagama nti okulonda kono ainzo kwangulo ntabi obukole mbesebe kwangala Nigeria ainzo kuvaku mkuru gubaita Ahmed Tinubu nemune gubaita Haj Ahmed auliriza atiku bebasubirwa okusubula okubanti dala bebagenda okwangula okulonda kuno auliriza mu Nigeria ngabe kugenda okutambula mu seyo ngenaku z'omwezi abiri mutano omwezi guno gwenyini eranga amaje gatandise okunyweza ebyokwerinda erona kole mukulembeze w'ensi eno gubaita Muhammad Buhari asubira okwogerako eri eggwanga lw'okulangira enkyukakyuka ezigenda okwongera okuteekebwawo n'okunyweza ebyokwerinda wonna mu kaseera kano ak'okusoomoozebwa Nigeria auliriza keri munafu olunaku olwaliro agamba nti bagenda kugala obwengula bwa Nigeria mu kaseera k'ebyokulonda bagenda kugala ensalo za Nigeria mu kaseera k'ebyokulonda bannansi bayite bulungi mu kulonda nga tebasanze nga tebafunye kusoomoozebwa wadde okulemesebwa kwonna auliriza mu kampeyin ne mu kulonda munafu okugenda okwenoga ennaku z'omwezi abiri mu ttaano omwezi guno gwakubiri Mugwanga libaita Mali n'okutuuka olunaku olino Mali awuliriza n'eggwanga lya Bufalansa tebannaba kukkaanya bulungi mu nsonga ez'enjawulo ezabaawula n'okutuuka olunaku olwaliro era nga Mali yalemeddeko ng'egamba nti okufa n'obutanyagwa ategenda kukkiriza kusigala ng'etambula ne gavumenti eggwanga lya Bufalansa mu nsonga zonna nga bwe zigenda munnaffe awuliriza nga zongera okutambula era nga mu Mali wakyaliwo obusambattuko obw'enjawulo obukyawulirwa era nga n'olunaku lw'eggulo waliwo abajaasi bataano abali wansi w'ekibiina chamaga magata makoma deme mugwanga lya Mali mbafudo oluvanyuma lwa ambushi jebaguddemu erogendo kakana nga n'abalala bagende ku bisago amunafi ebyamaanyi awuliriza era nti emmoloka gyabadde batambulyako yalinnye ku bomu yabadde ku mabali g'oluguudo okumbi ne ambushi yabadde ekoleddwa oluvanyuma abakoze ambushi ne batandika okusasira amasasi ebyavuddemu tebyabadde birungi amunafi n'akamu era ng'ekibiina kyamaga magata kyevumiridde ebikola by'okutega bomu bifaanagana nga ebyo ebigenda biyongera mu ggwanga lye bayita Mali anti Mali ensi eno yafuna obutakkaanya ne Bufalansa era n'egoba abakuumaddembe b'amagye ga Bufalansa ne wasigalewo amagye amakuumaddembe ag'ekibiina ky'amagye amagate agakyagenda maaso okwongera okubanga gye gali n'okutuuka leero eggwanga lya Mali lyafuna obusambattuko mu mwaka gwa 2012 okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaleero awuliriza Mali teddangamu okufuna mirembe wabaddeyo ddukadduka aliyo era nga kigamba nti amagye gano amakuumaddembe baagaleeta okulwanyisa akabinja ka Islamic State akaludde nga kasinziira mu Mali okwongera okukola ennumba mu bitundu munnaffe biraaniddewo ddala era ndi Islamic State yeebongera mu Burkina Faso n'eveeyo n'egenda mu ggwanga erya Niger n'esala n'ejja mu ggwanga erya Mali era mu Mali gye babateegera era ebikwekweto gye bisinziira ne bibuna mu buli kanyumiro konna nga bekagenda katambula era nti wakati byonna mu busamba toko bwatandika mu mwaka gwa 2012 bwaddamu ne bweyongera ne mu mwaka gwa 2020 anti eyali omukulembeze w'ensi eyo baamuyitanga Ibrahim Abubakar Keita baamuggya mu bukulembeze amagye ne gawamba obukulembeze mu Mali n'okutuuka olunaku olwaleero era nga kino kyatandika okuteeka Bufalansa ku nninga n'ogenda maaso okugenda okulumiriza Bufalansa n'osanga Bufalansa yandibaako kyemanyi wakati mu kuwamba obukulembeze mu nsi eyo wabula Bufalansa bino byonna yabisamba n'ebiwakanya ndi tebyali bituufu mpawo nnyo kyemanyi ku byonna ebyakolebwa mu nsi eno okwamba obukulembeze nga bwe bwali n'engeri munnaffe gye bwatambulamu ekyadirira abawamba obukulembeze munnaffe awuliriza baagoba abajaasi abakuumaddembe ba gavumenti eggwanga lya Bufalansa okwabulira eggwanga lye bayita Mali nga bagamba nti bo kennyini bwe baavaako obusambattuko n'obwenjawulo obuliyo n'okubonyaabonya bannansi ebitagambikirako ddala era nga bagamba bo tebasobola kugenda maaso okulagana n'abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Bufalansa era Bufalansa akkiriza nena neko kujja amagye gayo mpola mpola mu Mali era nga gye buvuddeko ne mu Burkina Faso bagagobye asako n'okugala embassy z'ensi zombi ezo Mali n'eggwanga lya Bufalansa nga bagamba nti bo baagala kusigala nga bakolagana bokka wabula Bufalansa erumiriza Russia ng'egamba nti Russia yeri emabega wabino byonna ebigenda maaso olunaku olwo mu nsi ezo omuli eggwanga erya Bufalansa omuli eggwanga erya Mali n'eggwanga lya Burkina Faso munnaffe ku lukalu lwa Afrika era nti
gwanga la Russia lyaleeta abavubuka abalwanyi babayita bawagenda gurupu ne babatwala mu nsi eyo okuyambako mu kulwana olwonno basobole okutereeza ensi okuddamu okutebenkera Bufalansa kyerumiriza Russia ne Russia yokkanyin awuliriza kyewakanyiza ddala Russia egamba teyina mutawano gwonaekolagana na buli nsi yonna ebeesabye bakolagane bulungi era bayina enkolagana wakati waabwe n'eggwanga lya Mali naye ekyokola nti ddala baasalawo bafukutirire Mali bagobe Bufalansa mu nsi eyo ngati ngali nfuzi y'amatwale yaayo kino Russia yegamba nti ekyo si kituufu nakamu awuliriza Russia egamba nti ekyo si kituufu nakamu ku buli kimu kyonna nga bwe kitambula.